Lojja Kyabazinga owa Bisoga era ng'embeera gy'olaba y'embeera bw'etyo bw'eri. Kane tuwakatusumbwamu ne nga tubagamba tukyabaweereza live okuva wano e Busoga, lunaku lwa Ssanyu, lunaku lwa kujaaganya. Bannange mwebale nnyo mwenna mwenna ababaddewo ku mukolo gwa Kyabazinga, mwebale nnyo mwenna ababaddewo ku witnessinga essanyu ly'olunaku olwaleero. Tusiimye nnyo bannange Abasoga, mwebale nnyo, amazina mugakyenkebudde, mwebale nnyo bannange, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Lunaku lwa ssanyu, lunaku lwa kitiibwa, olunaku olwaleero, anti Kyabazinga waffe ise Bantu aleeta ino Bantu mu Bwakabaka bw'e Busoga. Tweyanzizza nnyo, tweyanzizza nnyo. Mukolo ogw'ekitiibwa abantu babadde smart nnyo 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 nnyo. Congratulations, congratulations ine Bantu ne isi Bantu wa e Busoga. Bano ate nga banyumye nnyo, bannange bano banyumye nnyo, banyumye nnyo, banyumye nnyo, bannange mwebale nnyo. We congratulate you our loved ones, mwebale nnyo, mwebale ddala kunyuma, mwebale kuweesa mukolo kitiibwa. Bannange olunaku lubadde lwa ssanyu jereere, mukulike eyo mwenna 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 mwenna, buli alina kyakoze, buli alina kyatadde okulaba ng'olunaku luno lubeera lwa ssanyu ate nga lubeera lwa kitiibwa. Munnange tusiimye nnyo, tusiimye nnyo, era kano kabadde keetalo keereere. Bannange olunaku olwaleero Abasoga, Basoga lunaku lwaffe, lunaku lwammwe, baba atuleetedde maama, ayayaya. Bw'etyo embeera bw'eri, bw'etyo embeera bw'eri wano e Busoga, era nga mukwano gwange abantu banyumidde ddala. Abantu bannange mwebale kunyuma, mwebale kwagala Kyabazinga, mwebale kumulaga omukwano mungi bwe gutyo. Bannange temujjanga okwo, tusiimye nnyo, tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Yes, thank you very much, thank you very much. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Kyabazinga w'e Busoga ebintu abikoledde ddala bulungi nnyo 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 nnyo. Omukolo gubadde gwa ssanyu, omukolo gubadde gwa kitiibwa. Yes, tuli live e Busoga ku mukolo gwa Kyabazinga gwa ine Bantu. Olunaku olwaleero engoma zikubiddwa, amazina gaziniddwa, anti olunaku lwa ssanyu, lunaku lwa kujaganya bujaganya. Ayayayayayaya bannange, omukolo ogw'ekitiibwa, omukolo ogw'essanyu. Maama, bamaama mwebale, mwebale, asante sana, asante sana, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Aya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 , mukolo ogw'essanyu, omukolo ogw'ekitiibwa, olunaku lwaleero. Maama, mwebale nnyo baganda baffe mwenna mwenna bakyenkebudde amazina. Hello bannange, olunaku mukolo gubadde gwa ssanyu, omukolo gubadde gwa kitiibwa. Mukulikeeyo, mukulikeeyo nyini ddala, mwebale nnyo, mwebale ddala kwagala Kyabazinga. Kyabazinga tumuyozaayoza okuba nga Mukama amusobozezza ate n'atuuka ku lunaku luno olw'ekitiibwa, olunaku olw'essanyu, olunaku olw'omukwano, olunaku olw'ekijjukizo mu bulamu bwe, olunaku olw'ebyafaayo kwegamba.
Do you have any? Emily. Emily, what day?
Walero kankuwulire ekyama kyange gwegwenda siima nakuuma ng'obulamu bwange bonna abaali bakwesunga babyawo nze mbasasite ebibyo biwummule tebandaba nti nze kwekutte sekako mwattu ku kaseko kange ebibyo bye byange wenna nze nkweyagalira Mutusonyiweka network akabadde si kalungi naye nga embaga bwa Kyabazinga bwetyo bwetambudde bwetyo bwerabise baganda baffe mikwano gyaffe embaga ya Kyabazinga bwetyo bwerabise era bwetyo bwetambudde so bamikwano bamama bataata basenga bakojja olunaku bwetyo bwetambudde tweyozayoza Kyabazinga ise bantu ne mama ine bantu mukuliko tuka ku lunaku luno mukulikire ddala tubeebaza mwena balina kye mukoze okulabanga olunaku no lubeera successful era tusiimye nnyo contribution zammwe tuzisiimye ddala olunaku lubadde lulungi buli kimu kibadde fine anti olunaku olwaleero Kyabazinga ise bantu ne mama ine bantu bafunye obufumbo obutukuvu era nga toti agambayo mama Nabagereka abaddewo bulungi nnyo abakungu bonna babaddewo kale kwegamba buli kimu kibadde fine tubayozayoza ne tubagamba congratulations ate ne tubagaliza olugendo olulungi olugendo olw'essanyu olutambula obulungi era olw'ekisa mbeera bwetyo bwe badde baganda baffe mikwano gyaffe olwaleero olunaku lwa ssanyu lunaku lwa njawulo nnyo olunaku lwa ssanyu lunaku lwa njawulo Kyabazinga waffe oyise bantu afunye maama ine bantu kakati teri agambayo. Thank you Ugandans for loving the Kyabazinga
bwe batyo balabise babadde fine nnyo abatimbye omukolo gwa Kyabazinga nammwe banange mwebale nnyo kwegamba buli kimu kibadde malidaadi sanda